Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe. Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo, ng'okulwanagana kukyagenda maaso wakati w'abayeekera aba M23 n'amagye gano ag'eggwanga erya DRC agamanyiddwa nga Sadc. Amagye gano gali mukozesa drones okketa abayeekera aba M23 era olunaku olwaleero bafulumiza videos eziraga enfo z'abayeekera aba M23. Drones zino zikwata ebifaananyi ne zikwata ne videos era drones zino eziri mukketa abayeekera aba M23 ziraze enfo z'abayeekera aba M23 byonna bye bakola buli movement gye bakola. Drones zino ziri mu bikwata butereevu era obutambi buno bufulumiziddwa amagye aga Sadc. Ng'okulwanagana kukyagenda maaso ng'abayeekera aba M23 bagezaako okuwamba ekibuga ekya Sadc bikyabalemye olw'ensonga nti amagye aga Sadc awamu n'amagye aga Sadc bakozesezza amaanyi mangi okuli n'okozesa ennyonyi eya Sukhoi okubalemesa okuwamba ekibuga kino ekya Sadc. Olunaku olwaleero okuva ku makya ku lunaku olw'okubiri olwaleero okulwanagana nate kwabaluseewo wakati w'amagye wakati w'ekibinja ekya Wazalendo n'abayeekera aba M23. Abayeekera bano aba M23 bakyagezaako okulaba nti bawamba ekibuga ekya Sadc wabula bikyagaanye mpaka nakati bagezaako okulaba nti beddiza ekibuga kino basobole okuwamba ekibuga ekya Goma. Minister of Defense avuddeyo n'akakasa nti kituufu abajasi aba Sadc beegatiddwako abajasi aba Sadc okulwanyisa abayeekera aba M23. Era omukulu ono Minister of Defense avuddeyo n'akakasa n'agamba nti ekibinja kino ekyamagye okuva mu South Africa nga bajja kulwanyisa abayeekera aba M23 kituufu nti we bali mu ggwanga era bagenda maaso n'okuba nti bawulwanyisa abayeekera bano aba M23. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti buli lunaku ejje okuva mu South Africa liyingira mu Democratic Republic of Congo okulwanyisa abayeekera aba M23. Era yayongeddeko n'agamba nti akakasa abatuuze bannansi b'eggwanga erya DRC abawangalira mu bitundu ebya mu kibuga ekya Sadc n'ekibuga ekya Goma n'agamba nti buli kimu kye bakola bakikola okubakuuma era tebeeraliikirira. Omukulu ono avuddeyo n'agamba nti bo baliwo okulwanyisa omulabe waabwe so si kutta bantu mu Eastern Democratic Republic of Congo. Bo abayeekera aba M23 be baatuuma Ugandan Rwandan Terrorists nga bakyagenda maaso n'okuba nga bagezaako okuwamba ekibuga ekya Sadc bikyagaanidde ddala olw'ensonga nti abajasi bano aba Sadc balina ennyonyi ezimanyiddwa nga Sukhoi era ennyonyi zino zikasuka bomu era ze zaalemeseza abayeekera bano aba M23 okuwamba ekibuga ekya Sadc olunaku olw'eggulo ng'okulwanagana kwabadde kw'amaanyi wakati w'abajasi ab'eggwanga erya Democratic Republic of Congo n'abayeekera aba M23. Bo abantu abali mu kutya basibyemu ebyanguwa abantu bano nga bawangalira mu bibuga bino ebya Sadc n'Goma abasinga basibyemu ebintu byabwe ne badduka era abasinga bayingidde ebibuga ebirala we bayinza okusanga emirembe naye ng'okwekalakasa mu kibuga ekya Goma mu kibuga ekya Kinshasa nga bannansi b'eggwanga erya Democratic Republic of Congo baalaze obutali bumativu mu ggwanga lino erya DRC era bo bagenze maaso n'okubanga abalumba ebitebe ebya United Nations embassies za UK, embassy ya France ne USA nga bano babadde beekalakasa nga balaga obutali bumativu nga bavunaana abazungu bano okuba nti bebali emabega w'ekitta bantu nga basupportinga President Paul Kagame okuba ng'atta abantu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.